Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 weyanema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop, and smart TVs. As we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abafunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwali topic kiri wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku macabaga nti nsitudde ttu naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yona gyandiyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Mbaniriza, nabya mwenda batweze kwa kasera kanyo kade ka voltage ayiranga olunaku
Lwamani tugenda kwa tutambulira olunaku lwakutaano tugenda kuba tutambulira ffenna mpaka ssaawa 3 z'ekiro olunaku luno olwaleero naye nga mbaliriza amanya nze omwongejja luwedde Lilian mwewala nnyo mwenna mwenna abatweyunzeeko mu kaseera kano ate era abatugoberera namwe mwenna abasharinga shows zaffe mwewala nnyo mwebalire ddala abakomentinga thank you very very much tetuli ku mainstream media mwenna mwenna abadde batunoonya nga tunoonyeza ku tvs eza bulijjo wabula tubeera ku Facebook live era nga Facebook page yaffe The Alternative Uganda, ku YouTube tuli The Alternative Uganda, ate nga ku Twitter tuli The Alternative Uganda. So agenda munanga twabere nga likinga pages zaffe o subscribing era ku YouTube channel yaffe tugoberere binabyonna bitukola ku shows ate munange zetuba tuteeseeyo osobola okuba nga naawe okufunamu ekyokuyiga ekyamaanyi ate era ekyenjawulo ennaku no munange zitambulire ddala natera okubanga ate kujikuba omutwe ennaku esigadde ngayo zokasooka okulaba nti munange lockdown eno ate ekomekerezebwa naye ate ekyebuuzibwa lockdown eno bwenaaba eyongedde tugenda kuddamu lockdown endala oba bagenda tuta ye abaffe banatuta fedde omulundi gumu oba banataako bantu babale oba banataako bamuna bamu oba banagenda batuta mu bitundutundu byebimu nebitugenda okuba tutunula ku lwaleero awamu n'ensonga ya prime minister omukyala Nabbanja yagambye nti abo bonna bonna abasobola okuba nti munnange bawaayo kye bawaayo okuyambako mu kugula silinda za oxygen munnange zinakozesebwanga mu malwaliro munnange abannayuganda bangi beebuuziza ebibuuzo ebyenjawulo nti sente zebasooka okuŋŋaanya omulundi ogwasooka ate ezo zateekebwa luddawa era baagala bamanye ensaasanya yaazo yali etya betulina mu show yaffe olunaku luno olwaleero era gwe wenna wenna ayagala okubako ekibuuzo ky'obuuza genda mu comment section obeere nga munnange ate okiteekayo tugenda kuba nga ate tukuddamu bulungi nnyo nnyo nnyini ddala mu ssaawa yaffe ey'okubiri wajja kuba essimu mu studios buterevu ate obuuza ekibuuzo munnange obeere ng'era ate oddibwamu n'abagenyi betulina mu studios olunaku luno olwaleero naye nga mbaniriza mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna mwenna abatugoberera ku mitimbagano gyaffe mwenna mwenna abasharinga abakomentinga kyemukola kyamaanyi because mu kaseera kano nga data munnanga ate wakunoonya oba wakawerege ate mwene musobola okuba nti muteekamu data oyo nemubeera nga mutulaba naye kyo kyemukola kyamaanyi nnyo nnyo nnyini ddala kangenda kubanga ngenda butereevu w'abagenyi baffe ate babuuze kuba tulaba then tugende mu maaso tulyoke tutandika esho yaffe mu bulambalamba bwayo mukulu tusanyusa okulaba ssebo kale nange nesimye okuba wano leero nesimye okuba nti mazeeko wiiki nga nkyali mulamu nammwe mwenna abali eyo nga mukyasanga nze omukama katonda mulungi ne muba nga mukyasobola okuteekako neddata ne muba musobola okutulaba ne mukomentinga ne musharinga byonna kwegamba ffe tusiima neneebaza ne management ya The Alternative timwebale kola era mwebale kuzzaamu bantu ssuubi kubanga bamanya ki ensi yaabwe kyetuuseeko na bitya ebitambula mu ggwanga lyabwe n'olwekyo kyova olaba tugamba nti mwebale era temujjangu tusanisa okulaba leero lwakutaano abantu nja kusooka okwebaza abasiraamu kuba nti olwaleero olubadde lunaku lwa juma naye nga musaalidde waka wammwe nga si lwakyeyagalire naye olw'ebizibu ebiriwo basalira waka yes kino bwe tuba tukikoze bwe tutyo subira oba oli awo buli omu asobola okumanya lwaki kiri bwe kiti n'olwekyo mwe abasiraamu nga olwaleero musaalidde waka jumaayo leero ogikwatidde waka ne famire eyo manya ensi kikyeriko kati naawe olina omulimu munene ogw'okudda ku tv okudda ku radio okubunyisa enjiri olwekyo ekikusibize wako olunaku olwaleero otagenda mu juma okusalira mu muzikiti then olunaku olw'enkya lwa sabath n'abo aba seventh day nabo mu bufu bwe bumu era nja kubeebaza okuba nti basobola okumalako ennaku 7 then ne bawumula ku lunaku olwo naye nammwe ekintu kyekimu kikukakatako gwe nga munauganda ayagala ensi yo okuba nti osobola okubunyisa enjiri ey'obulwadde obuli mu ggwanga era obukulemesa ogenda mu church okusaba n'abo abasiraamu obulemesa ogenda mu muzikiti okusaala so n'olwekyo tugenda kweba ffe tutunuulira embeera gye tulimu nga bannayuganda
n'omanya nti situation gye ndimu mbi naye ngenda givaamu akadde konna nga nkozesezza kino ne kino ne kino. So bannaffe tubabuulire nnyo nga bwe twaleeta ambasada wa AIDS wa HIV ne tumuteekawo nga muntu wa kitiibwa nnyo mu ggwanga, era bwe ngenda okusabira nti gavumenti nakyo ekitunulemu bafune ambasada wa COVID. Awo wenyini woba osimba kati zire obuyi bunate n'omwami gwe nnina olunaku olwaleero atwegaseko mu studios naye abuze kubatulaba tusanise okulaba sebo. Abatulaba n'abatuwuliriza ku The Alternative Uganda Facebook page ne YouTube mwebale nnyo kuba nti mutuwa ku budde ne mutulaba. Simanyi lwaki olukyaguba asazeewo kumukoppa kujja ne kala yemu badde musobera kujja mu yero. Olaba atandise kumwegaana yero awajirira kati naye mu byonna mwebale nnyo okundeeta wano. Mayanja yangambye mutuuliremu kubanga endowooza yeemu obwongo obwange nebyakkirizamu nange tulina bitukkirizamu fembi naye era still siyinza kuteebaza mukulu Kyaguba akyogeddeko ati ng'omuseza ku S1 nagamba digital ezaamu abantu essuubi kati nga ndowooza mu mutima nga naye akitegedde mbuye gavumenti ye abantu essuubi yali bamalamu kati omugugu fa bagwetisse n'okubazaamu essuubi era batulaba tugenda ne bazaamu kubanga ye mukulu Kyaguba akkiriza sayidi yaabwe y'essuubi erijjawo bujja kati digital kaduweerezemu naffe tubazeemu essuubi. Mukulu Norman tumuhimbise mumuwulidde bulungi nga naye ataabuuza kubatulaba tugenda kuba tutandika n'emirimu gyaffe naye nga sinabagenda wala wiiki eno ababaka ba Parliament munnange ate bagenda kuweebwa obukadde 2 okuba nti munnange beegulira emmotoka empya. Munnange be babaka bano aba Parliament eye11 ababaka bali 529 nga buli mubaka agenda kubanga afuna obukadde bw'ensimbi obuwerera ddala 200,000 awamu ne baminisita ab'enjawulo nabo bagenda kubanga munnange ate bafuna sente zino. Byonna bibaddewo mu wiiki eno era nga byebimu ku bikoza amawulire nga bannayuganda beebuuza nti mu kaseera kano ke kabadde akaseera katuufu ak'okuwa ababaka ba Parliament sente zino nga tukyalina ate omulwadde akyali mu nnyumba yeetaaga obujjanjabi era ng'omulwadde ekirwadde kino ekya COVID-19 kyetugezaako okulwana nakyo okulaba nti munnanga ate tukikuba oluku mu mutwe oba nga tukigobera ddala mu ggwanga Uganda. Ne tuddamu obulamu ne buddamu ate mu kubeera obwa bulijjo abantu ne baddamu kakalabya emirimu gyabwe nga bwe baalinga bagikakalabya. Era mu mawulire amalala ye musituzi oba yonazimbya omusituzi w'obuzito ow'emifumbi yes eyali yabulira e Japan omwami Ssekitoleko munnanga ate yamaze okubanga akomezebwawo ku butaka mu ggwanga Uganda. Nono yali yabula okumala ennaku 4 ng'avudde mu hotel room munnanga ate gye yali abeera naye yakomezeddwawo ku butaka era nga ndooza actually yayiniriziddwa minister wa internal affairs awamu ne minister okuva mu Ministry ya Education and Sports. Omukyala amanya sinaba kubanga ngafuna bulungi ngenda kubanga nga banyonyola be bamu kubamwaniriza ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe bwe yakomyewo olunaku olwokusatu ngenda kuza omwezi 21. So yakomyewo mu ggwanga Uganda agenda kubanga munange abuuzibwa ebimu ku ebyo ebyamuviirako okubanga abula mu nkambi ate mwe baali bakuŋŋaanidde era nga munnange abeere nga abinnyonnyola bulungi nnyo nnyini ddala. Katugende butereevu mu miramwa gyaffe gy'olunaku luno olwaleero ngenda kubanga ntandika ne mukulu Norman ye mu kulaba okuko bwe tubonaaba tuvudde mu lockdown ne batwongerayo lockdown endala gavumenti nesobola ate okukuumira abantu ewaka because enamba y'abantu ate abakafuna sente zino abamu ze bayita sente za mukyala Nabbanja enamba mbale abantu abasinga tebannaba kufuna nsimbi. Katutandikire mukulu Norman. Mwanyi ekisooka kya byonna olw'emiramwa nga tukwasa na busuumu olw'obulungi bw'abatulaba ne bannayuganda okutwaliza wamu nomala gamba komale gabongerako kubanga lockdown bwebeerawo erina bagifunamu bwevaawo ababadde bagifunamu nga weeri tebagifunamu kati baba bamaze dde okufuna omunyago gwabwe mikwano Kyaguba
ebizimbe byambuse za apartments zitambudde era akaseera kanatuka nga apartments zibulamuko ceiling yobaki nga bagamba Museveni kubanga ye bambi yeewaayo ku myaka gye buli omu kyamulimba kyakolaki kyamulimba Nazzikuno nga abaana bagala okujja ku meevu ku jjajja waabwe basobola okukanyuga ejjinja mu lusuku kubanga amayumba g'omukyalo gabeera mu lusuku kati ejjinja bwerikwata mu lusanja bagamba jjajja omukyegi kati nga omukadde yeemulula n'omuggo ngaomwana bulya meevu kati ne bano kyebakola Museveni bagala okumubba nga bamugamba omusezi naye nga omusezi yaani ye covid gwe Lilian n'abatulaba tubajjukize abantu bwe balekanga no ebbugumu eryaliwo tension yaliwo that time abantu tugendagenda mu ngalo ne kakati era nga mbadde nga ndaabantu abamu babadde nga bongera ku mitimbagano nti sente okumanya covid ono atya yewa sente eroni bwajjanga covid yadduka so most likely sente zino bwe zijja covid ng'agenda bwe baavuwala covid ngadda tuse mukulu Museveni ajja kuba anyway I want to believe yandikendeeza koko ku restrictions za lockdown much as because it's both it's a two-way traffic lockdown yetaagisa naye bweba ngeri justifiable so what we have is unjustifiable lockdown nti nabadde ndaba omukutu ogumu gwa TV nga bapoliisi beenaanisa uniform zaffe balinako n'ebendera ng'eraga Uganda so nga n'amanya kwegali nga bonna baakola enfuba biringa byabavubi naye nga bafubutula abaana emisinde and one of the boys I'm sure Chagwa must have watched and the rest of people omwana n'abuka ku Old Park n'agwa n'amenyeka ekigere okugulu naye nga seba abapoliisi abo mukutategeera bwabwe bo bamanyi bakola byamakulu kubanga as far as I remember and as a product of the law school siwulirako olunaku nalumu kubanga sina kitamira kyenkozesa kirako olunaku nalumu nga Museveni agamba muteri muntu akkirizibwa kujja mu tawuni kozi nga muwona nyamba bannamawulire there is no one single day Museveni yagambye teri muntu akkirizibwa mu tawuni he simply said bw'oba tolina byamaanyi lukuyita mu tawuni don't do what so these thugs for lack of another word these police officers they simply bring their heads tebakuwa na mukisa kubuuza what is it that is bringing you in town you get era nga katonda bande nakuba sikyali mukozi wa fujjo ngedda anjagala nenandike ngatto nange nyingire mu tawuni kataala omwambuuzi obanga obe mwezo gambe tawuni yaabo because kafyu Museveni sigate twagala mu tawuni yandigambye teri muntu akkirizibwa mu tawuni saawa emu yakumaca mubeere wammwe you get but he simply said if you don't have something to do that is so key don't come to town but this bewala mujjuzo gw'abantu mu kibuga Kampala very good waliwo abamu abataayayo obutaayaya nga talina kyagenda kukola there is no normal human being by the way guys let's not take advantage of the citizens there is no single normal human being nti gwe oba aido bukuyinze ogenda kera kumaca onaaba amazzi go weesiga akazigo onyirire oyogayo gapaka mu town ekikujja we used to say when you ever see a rat running to hide under fire then you know that whatever is chasing that rat is hotter than fire mu Luganda bw'olabanga emmese ng'efubutuka emisiini eyagala egenda yeevumbike mu muliro mwe banyeekweka manya kikigoba kyokyo okusinga omuliro gwe yeevumbikamu abantu ekibajja ewaka kyota n'okusinga kibatwala mu town so it is imperative of the police officers because they are trained okay we presume that they are trained imiriza normal name say yes ogerako biriwa this is ABC and Z olagawa politely bongama togenda kola market nga kedi nzigali kiri muntu atategeera enda kutuka ku living bagenda kola market nga takimanyi nzigali bwekima iriya nikumbere yo mutakwekitira omutwalo niyo ngenda tambula niba katano masaka product block bakuze emisinde niba kuba emigoja akade niyo badogera kuna mutwalo that's what is happening now omutakusubiza omutwalo nagamba oli wanze ndi wandegeya over wanti kansanga pamwe sawa bili nkatandike n'otandika okukuta enfudu katano n'omusange kabalagala n'akuza naye nga n'ekibogo za kuliza akadde niyo badogera kuna kyebi. So basically there is no reasoning in what they are doing because all people know arcades in Zigari. Na ate mu arcades abo kubanga Zigari. Omuntu asobola kubanga nagamba sigenda kutambula kujjawo wana lisina gali tuka ine jambo y'echebi. So why would you just begin chasing people and beating them? On that very issue. Abasubuzi babane bagamba baba bwebo unaku lumu baje mu merchandise. Mwana bye bitu bali ku TV ngo isivunzi mu wina kina. Bosi woyo mujjajawe yagala Facebook. Bambe mujukiza kwanga acheba sitamujukira byava. Facebook where people used to market things on Facebook. Ochimayi abana baina gadgets mu town. Bantu badio nakulumu by that time. Mujema amasimu, laptops, some few things, basics so that you can market these things umuntu nakola order no delivering. Leka tete na to put it na to miumula and he's happy because this lockdown doesn't affect himself and he's killing.
bono bachagu babira ni konko kubira no bugongo bwete I mean you know the beneficiaries ba lockdown chagu batambula paka sawa munana gwa shiro mwenda muntu kaza kutiziko atwako so lockdown enyigiriza fe mulimu abana n'ebyana kati baabana bachagu banebani tebanyigiriza era ni lockdown chagu bayongera ko ne kuwait kwa bichigendeye awo simba wakati mukulu noma ni mukulu chagu tukyetaaga lockdown endala ngene eweddeko ekibuuzo kyobaddeoza mwami nomani ensuubira kino ayitaanikiddeko ngabakuwadde ekikyo kubanga awo kansokoddemu kino olyoka osabmitinge kukiri ekyanoma actually oba otunuuliddemu situation y'abannayuganda bwe tuli lockdown endala yeetaagisa olwaki kubanga twalina lockdown yatandika mu 2020 mu march bwe twatuuka mu august kubanga lockdown nga ekendedde mu may bannayuganda ne batandika okulwala ne beeyongera okufa ne bateekako pressure nti mulina okutegeka akaluyadde abantu balwadde ba covid netugamba nti let us as ani yateeka ani ku pressure Bannayuganda bateeka government ku pressure according to the constitution yamwe nga mugamba we believe in the constitution therefore tulina okulonda omwami Kyago bawe kubuliza Bannayuganda bateekeko okulonda yes oba abakulembeze muba mulina okusoma embeera ne mulaba ki ekiri ku ground nga temulaba according to the guidelines given to the government by Electoral Commission and Ugandans basing on the constitution banafe gye bateekako ne mukwano gwammwe bano bannamateeka bayita ba land difference so at times they don't understand what they are doing bo bakkiriza ne bagamba tulina okulonda basing on the constitution naffe ne tukkiriza tugamba okay bwe wabanga waliwo embeera yonna oba tugeze pandemic yeetagisa okuba nti okulonda kwongezebwayo the good thing nti majorly what they said in their constitution as a priority esobola okugisawo okulonda yali lutalo kati other diseases other calamities that may come align bo bagitunda ne bagamba nti no basically ebyo tebisobola kutulemesa kukola ki kulonda Bannayuganda ne bateekako nti mukole ki tuteekewo okulonda president nagamba naye ng'abantu baffe baliko nagamba nedda let us okutegeka akalwa ka scientific netandika okuba campaign mu scientific mode banaffe nga bagamba obutalina abawagizi so ffe katukuba campaign zaffe buli bwe tulaga nga bawogana bakuba enkiiko bakuba enkuŋŋaana irregularities zonna ezaalimu mu campaign omu nagamba banzigyamu n'engato zange poliisi ezitutte ng'ali mu bigere okumanya nabo baali batusiruwaza no campaign yali enju ku nju kati mu bigere now bwe tufuna obuzibu ng'abantu beeyongedde okufa because of the hooliganism of some leaders abeesiruwaza bagamba bannayuganda tewali kavuyo tewali Museveni talina abawagizi so tukube campaign nga bwe twagala olumukwatako nga bagamba bakutte ku mukulembeze waffe nga beekalakasa bookya ebipiira mu kkubo ffe they intimidate the security which is now ffe bwe tutunuulira such scenarios ne tugamba no abantu baffe bali mu kufa sente zisinga obungi twaziteeka mu kalulu which was uncalled for kubanga we had to look side by side health abantu baffe babaddewo batya nga balamu security abantu baffe babaddewo batya nga bali protected so we had to do everything okulaba nti eggwanga lyaffe libeera in harmony okutuusa twamalako okulonda however nti abantu baffe era they had already contracted a second wave of a disease now because bwe tuba tetwerabidde campaigns zaali za last year yes I'm just giving okulonda ne kubeerawo this year in January in February so okulonda kwali kwa January nga 14 okulonda kwagwa mu February kubanga bayiro office libalonda on 20th tugenzo genda mu lockdown mu June nga gwako kubanga gwe obanga ofunye akawuka you can live with that disease for over a month nga tewali amanyi. How many months are those from February? Just count.
it's we are in July. Okay. Yes. So meaning 5 months old. You can live with a disease, no siga abantu bolinanye, no siga n'abalala. Fenga fatugamba akawuka kava because of that in contact. So that's why ogama tuchetaga another lockdown. Now, when you look at such things, otulamu n'ogamba nti why do we hurry? When wetwanga to reducinzeko ku bantu abakwatibwa akawuka, then we okweyongera okunyweza, I think tujja abantu bagenda kuyigira ddala how to live with a disease nga bambala mask. So we give them some time. Mask bazimanyirire, bamanyire okunaaba engalo kubanga tebanabimanyira. Omuntu muganda ngwada yogerako mu kibuga tebanabimanyira nga tuli mu second wave. Yes. Okay. So surprisingly, woba otunuulidde ebintu ebigenda mu maaso right now, buli omu abitunuulira nga tugamba tayagala abimanyi naye tayagala kubyogerako. Yes. So government egenda kumanaginga even if they put the second lockdown. People are going to be managed. Government enesobola okumanaginga abantu nga bali mu lockdown. Yes. My answer is yes. Kubanga we've lived nga tebanatuwa this COVID relief naye ne tumanaging okubeerawo, and government is managing them in, not only by feeding them but also providing security to Ugandans. Mukulu Kyaguba wenyini woba osimba kati nkubuuza ekibuuzo kino ogambye government managinze okuba feeding. Feeding otegeeze neya COVID funds. Yes. Sorry, COVID relief. Yes. Nga abantu abamu tebanaba kufuna sente because bawaddeko districts ezimu batulina abantu abali mu districts ezenjawulo nabo abatesobola. In Makindye alone ku mitwalo 4 mwaka 7 something twakamanaging okuwa emitwalo 4 mwakumi 2 something. So we are at that record of 90.something%. There is Makindye, there is Kawempe, there is I'm only saying, just I gave you a simple. So if you're looking at only Makindye, we have other divisions. Yes, that's a calculation within the Katundu Keso. When you go to Nakawa, it's the same story. Now you have wanted Banase Banabia never know to Kulembera Nabo between the single Bunji. For them, they think until when a Chaguba gets money on his phone, agenda kuvaya gambelili, and you know what? My message is here. No one, but that's why there is corruption, there is embezzlement. No one is willing to disclose. So Mukulu Kyaguba, in the second lockdown, Jogambe budget jetwetaga, but the government and Adamu to a center. We are still accounting for that. National Planning Authority. Chinda sasa za chibuze chokwe kuba nti these 42 days zetugenda okubanga tumalako abantu namba y'abantu abafunye sente zino ntono atera ne banga yezitutte mukulu Kyaguba sokolinde male statement yange ne banga lyezitutte okuba nti zituuka ku bantu ebbanga libadde ddene. Mukyala Nabbanja yayogera nga omukulembeze w'eggwanga yakalangirira pandemic enkeera n'atugamba nti tugenda kukola ki bagenda tuwa ssente nga tetunaba involving stakeholders in this tuina bona bwe bali mu ggwanga naye we have to sit analyze the situation first, and if we do something eggwanga lyaffe terigenda kugwamu kati abaga we balinga basoma economics walingawo inflation and deficit and anything. Kati ffe tutunulira ntugamba eggwanga lyaffe terigwemu kati abaga if at all tugaba sente zino ne zigenda mu bannayuganda wouldn't there be inflation? However much we are looking at a point where we need money to be saturated within the citizen of the country, nti tusobola okwongerako eggwanga abannayuganda nga obanga olina sente mu nsawo, that's more of development. So when we give you money than giving you posho and beans, we are increasing on the saturation of money within Ugandans. Now, obanga tunuulidde such an element, and just one point, majorly,
National Planning Authority, are you part of this? Uganda Bureau of Standards, are you part of this? Now, you as Minister of Finance, are you part of this? We all come on a round table. We negotiate on which portion should be given to Ugandans. Thereafter, I said we negotiate on the amount that's given to Ugandans, not in regions, but to Ugandans who are going to benefit. Then who selects the beneficiaries? The said category of people. Netugama now, government, who are those ones that are supposed to benefit? Not everyone is vulnerable. Simply, but government Uganda, it doesn't mean nti nekintu ekize nga kigenda kuyamba vulnerable naawe oveeyo kyenyigiremu okifune. No, ffe tugamba oyo atasobola kwetuusaako kino mu buno obudde katuveeyo tumuyambe. Minister of Gender sat down. Never tunulira who are those type or category of people abasano benefiting from this support. So government okay, if we want to your type or your group, let us go with that group. These are the now ali mukyalo abali mu byalo nga balina ettaka balina kasooli balina lumonde n'ebijanja. They also complaining nti nabo mbagala sente za COVID relief. Please, Bannayuganda, let us be lenient enough. Tuleme kuwaba nga waliwo olwokuba nti waliwo ekize ekyobwereere omululu tugugyewo tusooke tukozese what we have within our radius tusobole okuyambagana. Wazira Bwana Norman ayogedde ku kigambo kya police. Yes, my fellow comrades, please, these people, these Ugandans, bemuli mukujja ku boda bemuli mukujja mu motoka nga bagenda okuziika abantu baabwe, the dear ones, it is uncalled for. When the president issued the guidelines, yababulira bulungi the category of people who are supposed to move to different destinations with the clearance. So, Bwana Edward Ochom, I think it's high time now to come back to the understanding with your fellow comrades. I'm just making an appeal because when you look at the guidelines of the president, doesn't despair that you tell people to leave borders when they are going to hospital. You need to apply the sixth sense if at all you have it. Okay, Mami wange bamuje mu motoka nga agende e Mulago ku Cancer Institute. By the way, we don't need to fight with you. We need to be good citizens, but you're making Ugandans to look as if they are fools. RCC oba RDC amuwadde olupapula olumutambuza ng'ate nga tasaana kugenda kulufuna because of the situation gy'alimu. Gwe musirikale gwe ku Jinja Road n'okwata omukyala n'omujja mu motoka because of that. Virus nana basanze, it would have been a fight. Era kyabadde kya mulembe nti I'm just saying it here. I'm now chusa mu nkola ye awo wennyini mukulu. We need to change this. Mukulu kyaguba wowo simba kati tudate obuyi bune wa mukulu Norman bwoba otunulidde embeera nga bweri okwongezayo lockdown. Is it the only solution Jetwina Mukurani saturated COVID-19? You see, one of the things I have tried to avoid ever since I clocked 25 was to keep on lamenting and blaming the people whom we know will never change. Without providing alternatives. And that is why, by God's grace, God gave me brains to think of alternatives. I have for so long told you people and all of us to lock down in. To make lockdown, Musa which you achieving a specific lockdown with a specific time frame. Tugenda basi bami miula kenaku ana mubiri. Nemuzine naku ana mubiri tugenda kola kino na kino. Kuba tutandikira.
bano ababbi mikwano gya Kyagulanyi bakikolanga buli mu Luganda abanyomerezi something bullies abanyomerera nabakutunulira kati omuntu nga twera kyomukozi nakuisaamu olwi nanyumirwa kati byebintu bwabatulira gamba bano no mubasibe kyobola basooka nakwatawo nasooka atubba ennaku 10 ezasooka nate nalangira 42 era tukola nnaku 5 mumeka 5 muziizo bwe yabuuza Diana Twin about the ICU beds Kyagulanyi can testify mujukira Twin byayogera yagulako kubisa otyo kati very good kati kumukulu Museveni ne Atwine ekigambo kibadde kigenda okwesima tukakakireke ani atategeera for another word oba ani ategeera okusinga munne ye Diana Twin. Very good. Ate wapointinga namuuza namugamba ne byakola ogamba sigali yamiri yali avaawo wojane CV yongoze okusaba omulimu ewange. Do I look ntunulira mama one tata onye bali? Chagu. You've come to the office with your CV. Sala atwala mulimu gwali yani one nga interviewer. O hire is almost a selection compound. Yes. Oli. Tasilashinize omubuuziza n'akugamba wabadde mwadiseta buli ebiso ensonga mukaaga ezisaawa n'agamba nno wategeka nguze ebbiri omuleka n'abeerawo mu geeti ow'omugo endala bwezijja mwebamu endala bwezijja ng'omukolo gwankya mwebamu kati indeed mwebamu I want to make a correction ku Kyagulanyi. You see, there's nothing like mutuyamba, and that's what is killing Museveni and his people. That everywhere, but we pay you guys to do what you're doing, what you're supposed to do. So, kanonyo, teri, wakabeera wo. Febe munyonyota, kadati abakozi bagambe mulinga biku. Muntu gwako mpaka kubaze kinyiga, bochifotola, ekikuvaako. So, teri muntu ayagala byabwerere. People pay taxes. Omukadde ko muwadde emitwalo 10 ng'alina emyaka 7 ali mu musolo gwa milioni 10 bikyangazaalibwa. So naye naako kennyini ke mwandibadde mumuwa ne mumwegayiriza. Naye ne ke mwandibadde ne kumwegayiriza mukomyawo obukwagulizo buliko bugenda mu ggulu. Twagala omuwanvu ng'akoma wano bw'atwagala omumega ate si munene nnyo yagenda okufuna ssente ate nga tali nnyo. I mean, oba akafuna akagulizo kamu kati oli muwanvu ng'agamba tali munene nnyo ambigoba. So that is the problem that we have in this country. Nti abantu badinga batulowooleza bo basalawo okukwata emitwe gyabwe ne bakuba bagiwummuza ne bali kufuna emitwe emirala egifuna ssente. Era kyavudde ngamba omutembaga ne ngamba Katonda ku Sande ye bwe yali ng'awummudde kirabika Setaani yali busy ng'ate atonda abakulembeze ba Uganda ne Africa okutwaliza awamu. Because what they are doing cannot be done by a normal human being. A woman, for example, your Prime Minister, shamelessly I saw her, I read it somewhere, ng'agamba Uganda should contribute some money for vaccines. The same head of government business, with her whole head, her smartness and her height and weight, represents herself, approves with other people, other corrupt guys, 200 million for every pig in that house. And I have reason why I call them pigs. Because on 2014, I and Mayanja Robert, in fact I miss Mayanja, I should have been here, and then we lecture all of people. We sensed the greed of those thugs in that house. We stormed them. Surprisingly, it means it's like that house eringa enyumba enkolimire. Kubanga betwavuma oba betwatwalira piglets embizi ezo mu 2014 sibe bakomyewo kati. It's good years. Neera byetali tu nenya bali bamwe bakozi. Temulina sente kati kiringa bafe bagamba ngu toine nkuzo kuteeka obutuzi mutola n'ebihimba. Toina nku muliro kugumya mutiko. Let's say is your head working? You have no money for vaccines, but foolishly, for another word, you have money to buy vehicles for MPs. There is a problem. Parliament bateseza bana Uganda. Nizo kuleka kuseti, nikulekera programu yo. Which kutesa are those guys doing?
How many days do you know literally? And then COVID. Those thugs back in up start a week. Baja Parliament sits Wakusatu, Usai Wakubi, Roxat Wakuna. Emily Media, Jacob committees. Na ye walwe mitwejo ola abaja opposition abaja government nga mazima yo mutwegwe tekumwe eminyankongo jako gambe kigambo ona ne bomu moni nga oyo wakoma no take ya kuja yako 5 years. These are the same thugs. Why do we abamu bagamba tebaweebwa mukisa kugenda kufulo kwanja nsonga zaabwe soko leke teri mukisa munno emitweja obanga go mutu wazize oyinamu 1 MOB na memory yo entukira buji na lusukuwe wa mwecha ewechaza ngo basimanyi wa yo kashaga mewa wa edeziki semba buliza wa baroja jibava nga kutoina confidence toina kyogenda kola excuses go home runde ebiriga bako chokola that was government literally for me muina ekiyumba ky'abannamululu ate waliwo bo balinga babwegera yende ba opposition ate mbambyogera ko siri ko kati nola ko mukadde n'emyaka jenga nebo omukanga pressure zimutanga ba Syria alemedde God should come today. Opposition ekoze ekimala ku mu ministry tuamula nga sebo yenanyise ebyambalo nganyumye ningo omutwe kuli opposition omutwe kunyumye ngati yera nabeka ku you have 529 MPs. You are paying them a minimum of 30 million per month. All of them have medical insurance. You get? And foolishly, you get the confidence. Come in cameras and ask citizens to ask you to come and contribute money for vaccines. You have a mental problem. In my view. Opposition ekoze mulimu ki ku nsonga ya COVID. See, even when the opposition want to do something, they will be overridden by the majority legislators in parliament. But that aside, now even majority of them are as greedy. In fact, I think because if you see an opposition MP I don't know how old that woman is. I think around 400 years. She comes and tells people we need another ministry. I mean, God. Mukamera nenga mugumunga ka confidence no zumule rugwayo and look at her head bambi with her age. You get? And then country to comes and says, Kasese bambi, na yo tujiwe, omanyi kasese nyumba. God, a lawyer, God. If God came today, I can assure you. Anyway, I reserve my comments. To say we are being misled, we have thugs, greedy people, as greedy, as useless, selfish as that animal of a pig. Period. I can't describe my MPs beyond that. They are a full description of an animal body pig. Don't worry, yo. Do you know why Seginya does what he does? It's because of the failure of two parties. Never na Uganda abalonde bamanyi mugaso bali mope. Ne government manyi mugaso gwali. Kati okimanyi kati abantu mu butategeera bwabwe bamanyi kati Seginya kyakola kituufu. And by the way, with due respect, Seginya is doing some good work. Next year shall not kola gobola ngakana kata nga make the attention kulira abani wake mmere ne mukyalo gumanya to musiwi oba musajja bakiwongole. That's what is happening. Ntikati obuvunaze bwa government bakwasa MP. Kati Seginya ajja kugamba ogugwe mulungu na mbere ngokwenda kujja okwesima ku Seginya ngo omuluza akolabamu Seginya byakola. But is that the role of an MP? You get? That's why nalabi munyagwanga sebo gundi ambire siya kitadde mu katali. Tali kuyebi because bitu bya kivandula I mean it is bubbi. Just a chigundi chilinga chigambling house. That parliament. It's like a gambling house. Did they see it home? Nothing else. I rest my case for now. Katude ewa mukulu kyagwa. Ngole olinga ali munyike. Ekibuzo kino kigenda uwo. Nenyamidde nnyo kubanga kyemanyi abalonzi balonda abafaanana. Era nze simanyi wana nomani MP Kigwe yalonda. Tozijamu byange. Ne kakati abalozi katono nnyo kyagwa. Abalozi bangamba nganieze ko nange lockdown yende yagwa. Omanyi abalozi beerwengo, abalozi bafe mu kyalo 2021 nesimbawo. Kati nesimbawo my polling station I don't know whether it's with all villages. Kati abalozi bakukyali waka nabagamba akakana kakuzire tukaleba akakana kakoze kafukalaba kitola kalonda kozi kai. Era mu polling station yange najja wo 2029 oyina najja wasa tuba mu 2 eyambawula wao. Kati benamaliriza nenzirayo nga kyabakoze nkoko baana. I am being honest. Nzi siwa muntu lift oba ku kagaali kange genda buwalonda akutwale genda buwalonda kubanga era nga bogambe balonda bebagala so bamalayo okumususa bamwambusa abeera bidde ate batukira bwe bagwa okyala mu kyalo gere bwe bako byoko. So basically for me
nga bwogambye balonda bafaanana naye yongerezaako ate waliwo abamu nga beerimbikubamu nga balondeddwa nga bakakuttemu ate nga mukamawo ye teyalondebwa bamufaanana ye bakabbe bannayuganda bamulonda ensonga lwaki yawangula akalulu muganda wange ayogedde ebintu bingi naye kyemanyi tulina amuzi 3 ezikola gavumenti mu ggwanga lino tulina executive, legislature ne judiciary. Ate buli emu yetengeredde. Kati President Museveni waba agenza okukyala buli emu yetengeredde, buli emu ekola decision nga teyina kwebeesinze. Yes. Kyobona President Museveni wolagira mu parliament bagamba sooka olinde cabinet ministers ne ministers bajje bagenda kujja batubuulire byemujje mu executive. So n'olwekyo sente zino emiliyoni 2 zibawadde ababaka ba parliament ogula motoka. Actually nze nja kugamba nti kiwabulako ku musolo oba ku sente ababaka ba parliament zebaali badde bakozesanga eza boda eza taxi n'eza mafuta buli lunaku okuba nti bagenda ku parliament. Mukulu Kyago bakankusalemu ekirimi omulamu ogwo tugenda kuba tugudisikasinga mu ssaawa ey'okubiri bwe mbadde nsaba oyongere okuguwa wakadde oguttanye bulungi. Yes. Yeah. So obusente Nabbanja bwali mu kusaba bannayuganda okuyambako mu COVID relief n'okugula eddagala. Ekyo sikirinako obuzibu nganze kuba nze nange nsobola okuteekayo gumu ekitundu gwange wazira nange ngenda kukkaatiriza mutuletere accountability nga bannayuganda. However nti wobanga ne Bible ekyogera nti anti wobanga olina kyoyagala ng'olaba kyanca kisabe kubanga kirito sente munsawo tolinaamu jangu ojatuwa ojja kuwa accountability ng'omaze okusaasanya omukiiko mutandike ng'okyali muto tolimba wakati nze nkusinga obukulu obulimba tujja kulaba nti olimba kamere zinulemu ojukize bannayuganda nti ng'okyali muto bakutumanga mu katale n'ogula byoguze sente n'ozikuba enjawulo oba n'olya paani n'otayanjula byewaguze n'osaba muzeeyiwe endala ng'ogenda ku ssomero nga tumaze kola accountability nga tansabye balance alina kusaba mukusaba nga tansabye balance otegeeza oba I mean common sense what do you do olina mbere mukusaba bannayuganda nga basabye accountability muzeeyiwe yantumanga sukaali nga ngeze ku dduuka nemuleeta sukaali nemuleeta no nga ngamba omanyi ezo zitereke mu Bible mulimu ogamba nti woba olina nga Lilian olina kyompadde mu butuufu ng'otegedde nti ndi bubi mbadde nkyetaaga ate n'ompeesa guno omukono tokkiriza guli kumanya tegulingiza kulaba osaasaanyiza musooke mulinde accountability egenda kujja omukono omulala gumanye nagwo nti okay kyetwabawa bakikozeseza bwe batyo. So n'olwekyo by the way government yakola kyamaanyi nnyo okureducinga ku COVID-19 yali first wave through byonna bwe mwatuwa one emmere amagi obuto kwaliko nefene tokiraba abasawo baffe abamu abasawo baffe twabawa ku magi gaffe ge baatuwa bannayuganda bannayebale nnyo buto amata agasinga twagagabira abanakawere n'abo abalina abaana omuzigo ogumu gwali gukyali mu sitowa naye nga gwayononekadabo kabeji zonna ziri mu districts ziri mu kugezaako okulwanyisa COVID-19 pandemic mu districts ez'enjawulo. Buli district yonnanalaba Kasese nga bagamba tebalina ambulance bakozesa bodaboda okutambuza abantu okutuuka tulina health center 3 and 4 Mukulu Kyago buli mu district
mbadde njogera ku ambulance zirize sorry double cabin zogambe ze bagaba mu districts ezenjawulo. We shall not be everywhere. You're right. For that years. However, but you're very right by now. Kubanga wobanga olina omwana wo nga muli mu. But why is police everywhere? Mukulu Noman soko simbe wakati soke tuulio okuva mu nga muli mu kuzaala omwana wammwe tetubeerayo. Naye ate mwagala bw'oba oli mu kkuba ng'okuba omwana wo omusajja addukira ku poliisi. So bwe tuba nga tetuliyo gye muzaalira abaana bammwe naye ne mubaduleta mufunye ebizibu, then that's okay. Kati ambulance gundi ze mwatuwa double cabin zonna ziri mu districts ezenjawulo. Nkugambye sente zakuŋŋaanyizibwa. Sente zisinga ezakuŋŋaanyizibwa twalina deficit mu abasawo abasinga baali babanja, abasomesa nga babanja, ng'eggwanga ligenze emabega. Because twalaba waliwo ne ze baatolako ne bagula ttenti kibuyaga n'azitwala. Era ezo sente ze mwasoloza zaatuyambako okuba nti kuba nange nateekako sisobola kuteeka owatali accountability. Zaatuyambako okuba nti abasawo baffe sente ezo zigenda Ministry of Health okuyambako abasawo, zagenda mu Treasury, National Treasury, Ministry of Finance neza accountingira abasawo n'abasomesa by then aba government bafuna ku musaala. Twayongerako endala kubanga zaali ntini nga tezimala. So government ya topping up nesasula ku abasawo n'abasomesa. Kati kitegeeza nti accountability njikoledde wano kubanga ne Minister Kasajja abyogera ne Mbale. Dr. Atwine yatugamba sente zikyali. Zibakuŋŋaanya mu evu yasooka. No, ze bajja ebweru nga grant zikyaliwo era zigenda kuyambako zize ku mulundi guno oba ezaali zonna zigenda kuyambako okugula eddagala. Kati ffe tugamba nabanja waga zonna bali mutunda mu treasury nga sente zirimu ntini as per now ntini tezimala. So n'olwekyo weziranga ntini tulina okunoonya avenues okulaba nti twongeddeko tutya kunyingiza oba tuborrowinga oba tufunanga grant twakamala okwewola mu IMF. And that's what I'm saying. 3.5. That's what be Uganda, be patriotic Uganda na Uganda. Ezo za twakewola zo zaalazeewa. Ukendina. Mukulu kyago za twakewola zo zaalazeewa. By the way, IMF yagamba Uganda we have approved $300 and this dollars to help in the pandemic. Approving doesn't mean that we've put on your account. Okay. They are mitendera omuntu gyayitamu okulaba nti asobola ofuna sente. Nze mbadde ngamba tulinde emitendera gigweyo tufune. Nga people are dying. So we want to minimize the number of people, the rate at which people are dying, to then tusobola okuyambako the situation to come to stabilize. So that Ugandans badayo ne bakola nga basobola okumanya nti nekana akawuka batambula nako. Mukulu Kyaguba, waliwo abantu abamu abakozesezza ekiseera kino nga tuli mu COVID-19 okuba nti kyekiseera mwe bagenda okuyolera omutitimbe gw'ensimbi. Ensonga eno ogyogerako ki? Buli kaseera tulaba ministry bagamba okay twetaaga sente zino okwongera okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Twetaaga sente zino because nasoma nga ministry etaaga obuwumbi 1,700 okwongera okulwanyisa ekirwadde kino kya COVID-19 mu myezi 12 egijja mu maaso. Is it your thinking nti abantu kirowoozebwa nti abantu bafunye sente nyingi oba it is practical nti abantu bafunye sente nyingi? That's where my question is. Right now we are seeing it's practical. People are seeing it. No, proof by evidence. Nze kubanga sobola kugamba nti abantu bali kufuna sente nyingi nnyo because of COVID. Mpaze emitwalo 10 gye bakagaba. No, abali mu bifo ebyawaggulu. No, I disagree with you. As per now, sente zonna eziri mu treasury ziri mu kuyamba kulwanyisa COVID-19 kubanga ebintu ebisinga babitadde at stake. By the way, offices ezisinga n'amafuta tebakyagafuna. Office impress tebakyagafuna because of this pandemic. So omukulembeze Uganda yagamba obuli bw'enguzi bufumbekedde jjembe. Obuli bw'enguzi ekyo buli wamu.
simba wakati okatsoke tumale okuwummula muko the voltage program gy'oli mu kulaba tugenda kuba tukomawo mu ssaawa yaffe ey'okubiri tukyagenda mu maaso n'okutunulira ate ensonga nga bwe ziri katuwummulemu katono nnyo temuvaawo. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo okulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwali topic kiri wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time. Look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku macabaga nti nsitudde ttu. Naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali. Akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting nga topic yona gyandiyagadde twogereko tujja kuba tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulikirenje ddala mukuumulamu kwe tubaddemu the voltage program gy'oli mu kulaba ebeerawo olunaku olw'emmandi n'olunaku olwokutaano eba ssaawa emu eyakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. Tubeera wano ate nga twogera ku bintu eby'enjawulo ebigenda mu maaso mu ggwanga, ensonga z'abavubuka, ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda. Byonna tubyogerako mu programu eno, so tosaanidde kubeera nga munnanga ate ogisubwa. Tubeerawo wano eno n'abagenyi ab'enjawulo, tubeerawo oluusi ne mwami Mayanja Robert naye olwaleero tasobodde kuba nga atweyungako, naye ate alina gwe yalese amutuulire mu ntebe. Mwami Norman tumuhimbise. Tulina n'omwami Kyaguba Robert Katongole ono wa kibiina kya NRM munnanga ate naye abeerawo nnyo okuba nti twongera okuba nga tutaanya ensonga zino lisobola okuba nga munnanga ate twogera eri eggwanga nalyo ate nabo ne bafunamu ekyokuyiga ekyenjawulo. Amanya nze Omumbejja Liwode Lilian tugendera ddala butereevu mpaka ssaawa 3 ez'ekyo ky'olunaku luno olwaleero. Tetuli ku TVs eza bulijjo oyinza okuba nga oli ku dekodayo tuddewako otunoonya munnange tetuliiko naye tubeera live ku
Facebook page yaffe eri The Alternative Uganda, so gendayo munange likinge page otufollowinge onyigena kade ka notifications nti buli wetubeera live ate munange osobola okubanga ofuna message ekugamba nti tuli live nolaba program kyeriyo snaptalk yeriyo oba liiso lya mukulu yabaffe Mighty Drive yeriyo nosobola okubanga munange atobeera kitundutundu ku program eyo nga oteesa okuyita mu comment section. Munange ine ekibuuzo kiteekeyo mangu ddala ngera kubanga ate tukuddamu bulungi nnyo nyini ddala n'abagenyi betulina mu studios oba gwanna batasobodde kubeera ng'oyita ku Facebook enamba y'essimu eya studio eri 0789 017145 0789 017145 enamba ya studios ate munange kosobola okubeera ng'okuba butereevu n'obuuza ekibuuzo ate n'obeera nga munange ate oddibwamu bulungi nnyo nyini ddala. Ku YouTube tuli The Alternative Uganda, so gendayo munango likinge subscribing ku channel yaffe onyigene alarm button eyo nti buli wateekayo video munanga ate oba ogifuna bulungi ate nobeera nga ojota buliro. Ku Twitter tuli The Alternative Uganda, so gendayo nayo obeere nga munange otugoberera olabe na biki ate bye tukola. Nyongero bagamba nga bulijjo nti gwe buli ina business gyoyagala okubanga olanga munange yanguwa bunambiro mu kiseera kino nga ate tukyali mu muggalo. Abantu bangi nnyo bali waka bali ku social media, so abantu bakube business maaso bategere kikyolanga bategere bakusanga wanga ate omuggalo guno guweddewo era nga abamu kubatuteekamu ensimbi be bano wammanga tuyina Twins Unisex Saloon bali eno mu Kiwempe munange Soweto Road botuuka ku luguudo olwo nga bwoba ovudde ku luguudo lw'Eggaba botuuka ku Shell ekansanga okwata eryekkuba erigenda ewali Diddy's World munange ate nokkirira bulungi nnyo n'obeera nga otuukawo bulungi. Baliraanye supermarket bagiyita Village Mart awo wennyini wewali saloon eyo. Omwami oyo omulongo ajja kubanga akolako bulungi asala akaviiri kalungi nnyo mukulu nnoma nti muhimbi sendoza mumulaba bwanyiridde abakusala akaviiri n'onyirira bulungi nnyo gwayagala okusiba dreads munange bena babikola, so abeera nga munange oba eyuna bunnambiro bagwa alina omukolo ng'oyagala bakolereko ewaka enamba yaabwe yesimu eri 0773 449200 0773492 noti oba 075 37 ate munange bakusala akaviiri oyite mu bantu bagambe nti ye bannanga akaviiri wakasalidde luddawa nga munange ate onyiridde bulungi nnyo nyini ddala. Village Mart Supermarket nabo bakutegeeza nti munange mu kiseera kino ekyomuggalo nga buli omu ali waka bo basigala bakola era balina ebintu bingi nnyo. Buli kalonda yenalina ow'omungi oyagala ki? Oyagala sefuliya yabange oyagala baafu nandiki oyagala bintu byakozesa mu nnyumba oyagala byakulya byonna munange ate babirina osobola okubanga obatuukako bulungi nnyo era bali nabo Soweto Road eno mu Kiwempe osobola okubanga obafuna bulungi nnyo nyini ddala. Gwali ewaka ng'ogamba nti nze sijja kusobola kutambula kutuukayo olw'okuba nti titukkirizibwa kutambula. Enamba y'essimu koyinza okuba nga oyita eri 0701 577 435 0701 577 0701 577 435 oba 0701 57 7 35 basobola okubeera nga munange bakutuusaako byonna bye weetaaga. Buli kalonda gwe weetaaga nti gweyagala nnyanya butungulu naye nga tosobola kutuukawo butereevu bano munange ate wooli we babeera nga munange bakutuusizaako ebintu bino. Naawe alina ekiranga ekyenjawulo kyoyagala okubanga olanga enamba y'essimu eri 0702 9076 0702 9076 ye namba kosobola okubanga ate oyita omukulu oyo n'akubuulira ki ky'olina okuyitamu mutendera ki gw'olina okuyitamu ate nasobola okubeera nga munnange olanga noyongera okubanga okuba abantu business mu maaso. Tukyagendera mu maaso ne programu yaffe eno The Voltage olunaku olw'Emanda n'olunaku olwokutaano ffe tubaawo wano butereevu okubanga munnange twongera okutaanya ensonga nga bwe ziba zigenze mu maaso mu ggwanga ate ne tubuulira okuva eri abagenyi munnange ate be tuba tulina mu studios ne batubuulira ki ate kye twetaaga okuba nga tukola oba ki ekyetagisa okuba nga munnange ate kikyusibwa. Lockdown munnange naatera okuba nga eggwako naye ate tetunnaba kumanya oba bagenda twongerayo oba igenda kuba nga ekomaawo wennyini. So yemu ku nsonga gye tuli mu kutunulira olunaku luno olwaleero era nga tuli ne mwami Kyaguba Katongole okuva mu kibiina kya NRM ate n'omwami Nomantu Muhimbise ngono yakulira ekisinde kya Alternative Social Movement awamu ne Alternative Digital betulira mu studios olwaleero okwongera okuba tooki
mu nsonga ate nga bwe ziri tugendera ddala maaso era nga ngenda kubanga mukulu Kyaguba Katongole mwayo eddakiika ntono nnyo asobole okuba nga awumbawumba ensonga gye yabadde ayogerako nga tetunabagenda mu kuwumulamu then today wa mukulu Nomantu Muhimbisa ate naye tungire okuba nga ate ayongera okuba nga atangaaza mu nsonga ezimu oba endala polikayo omumbejja ssebo wetugendedde mu kuwumulamu lwakuba nti kati olwakadde kumpadde kaŋambeko mbadde ndi mu kugamba gavumenti yaffe nti ebintu ebimu twetaaga tutte ku bigere tubikole nga enkola ya kisajja kikulu tuzeewo Facebook accounts kyemanyi bano abaali batujoga ku Facebook baalivaako nga woteekayo nti president agenda kwogera president w'eggwanga n'omutamivu munyi w'enjaga naye ng'ateekawo ebibye nange ngenda kuteekawo konsati so bannayuganda musooke mutuulire konsati yaffe bino si byakuyimba bino byabukulembeze so ekyo kyokka kyekyali kireese obuzibu nosigamba nti yagigala nti yagyerabira agimanyi kubanga waliwo ne minisita wa ICT Mulamba nammwe bennyini aba opposition mwatuwaayo omu era tutambula naye bulungi yakkiriza okolagana ne gavumenti so bano abamu Facebook president kyemanya kimanyi bulungi era bajja kuba bagigula anytime soon so my will was tutunuulire nnyo bannayuganda engeri gye bakolamu ebintu byabwe ate there is need of harmony between the appointees of the government or the president and the people on uniform. Appointees of the government, I mean the RDCs and the RCCs of this country, allowing people kuva gye bava okugenda mu ddwaliro oba okugenda okuziika basing on the guidelines President Museveni gye yabawa okuziika bagamba abantu 2 ate abantu 100 bonna bagende tebagenze kuziika era kyogamba wali emotoka etika abantu 100 no costas ezenjawulo bwe zitika nga bonna bwe bagenda no ngamba 100 okukuŋŋaanira awamu no ffe tugamba Costa ebanga bagiwadde ebbaluwa egenda okuzika nga erimu abantu 10 abo abantu 10 they enough ogenda okuziika omuntu waabwe ate by the way in Uganda we extended families family emu esobola okubeeramu abantu 2 nga is a single family however until we limit ourselves because of the new normal because of the pandemic we learned to stay abnormal to do things abnormally yadde nga byetaaga okubeera normal so we shall do the normal things with time to come nga tumaze okutegeera nti akawuka tukamaze amaanyi naye njagala okutegeeza eggwanga nti olutalo poliisi lwegulawo ne ba RDC aba President Museveni bapointinga okwasaganya guidelines za president ne Minister of Health tebetagisa so they should go back to the round table abakulira ba RDCs n'abo abakulira police mutuule mwekka nga bannayuganda tebali okubaffe twetaaga kumanya biki bemugenda kuteesa wazza twetaaga kumanya outcome ng'ate eyamba nze omuntu w'owansi okay mukulu Kyaguba tweyanze keka tudde ate ewa mukulu Noman era mukulu Noman ekibuzo kino kigenda wo anti omugalo guno bwe banaaba bagwongeddeyo tekigenda kwongera kosa byanfuna bya ggwanga Uganda ekyo kirabwa nayonka egunabikosa bwakomera gujja kubikosa naye ate bambutombaaya ne basaba omugalo okumala omwaka basigala beyongera okwegajjagala era kati baire wakasente kale bakalya bulungi nyo ne babwegira ne bagwa n'empiiyi manye empiiyi okupiyuuka ne bapiyuuka onabamanyi so for me I can authoritatively say gutukosa naye kusinga kukosa nnyo bannayuganda waliwo kintu kinadde njagala okuddamu
omusajja okuvaayo nosiba ekikalu noyogerera ekintu naye kenyini bakikubuuza nga ovudde mu kamera ogamba naye nange ekinyini kyemba neyogera sikitegeera naye kyonna nze buli kyenjogera kibeera kituufu era mba nkimanyi sejjusa kwogera kibiina kya NRM kubanga mwendi era buli kyetukola kyonna unless nga waliwo omunauganda atamanyi gavumenti eno kyekoze nga yesterday waliwo omwami yabadde ali Karamoja ali Amuria n'agamba nti okimanyi they have operated my wife from here n'azaala bulungi era we are going home Amuria naye njagala ombuulire by then twalinga Amuria boda ya Karamoja okuba nti tulinayo eddwaliro erisobola okuoperating omuntu n'awona kyamagero kitegeeza ebyobulamu byongeddwa yes enguudo tuzikoze amalwaliro tugakoze then as per manifesto ya NRM tugamba we are going to improve on what is still lagging behind naye nze sejjusa kwogera kibiina kyenjogereramu era NRM is a mighty party ekyaliwo until kubanga kyemmanyi nenoma tugenda girekawo mukulu noma yongera okutanya ensonga soka kya byonna era nkyamwebaza it's like having a standard a kid with a standard growth kana no kalisa emyaka nga 8 kola nekagumira nekafuna akajibiri nekanywera agamala okunywera nekepika omukka kati mukiso okutambula ati wanuya nekatambula myaka nga 8 kona kagumidde naye nabo musajja kagamba bambitengerere weebale era wakiri kati yekyaguba n'eddwaliro ly'Ekaramoja kati bana wa myaka 3 having a hospital kyama nkulu it's like celebrating omwana atambulira ku myaka 15 nenga alidde obukupa alidde treza amajazi mazeyo ku kyalo naye agumidde naye kajipiti kati oyo omuntu bosanga omusajja ng'ali mukubira mu ngalo bwamwebaza bambi mwana wange weebale kubuuka omanya omusajja alina ekizibu ofunda n'omubi ng'azaala era muyogere okibyekwegomba byonna courage at least you appreciate the little that we've done very good nekati I was situukawo because I have been paying over 2 something million from my pay to facilitate you guys so imagine nze mbawo musolo nebikyaganya ebikyakolebwa in my life sigenda ngo mubwera government ya dokuna yopanana no kamera zize to maybe no money kana nyamba ndo siru alwala or I can afford buying my own panel out of the money I pay kati we tuzikuwe after 30 years otekeyo akazibe kalimu akatanda inchemu kawulira achupa abamu bakubana soda zero ka hezi zile kama bakwa soda awode mu musaiba kwa fruit nenga sio doyo government dwaliro kyero mukulu namani I am inviting Chairman Ibra on the way wengo and this is muri je muri ngere na yes ojo mbuze natanja kwa hilo sifa kwanga yeye akajja omulembe gwa ono yaliko sita na bama ima mitangani mutabazi nga muhereza sita sio nga basaba bamu bako abantu soda and government baina obukakafu baina at least evidence oba video oba bifanya what I'm saying people would die ninga bagamba health center jwa mutaddemu omusawo baye badde ba intern oba atubya mutaddemu soda so imagine if such things happen in this country you wonder how someone can come and celebrate nakugamba tuli mu kintu kikutte naye era mukulu kyagumanzi kyenjagala omutegeeza ng'eseera bweba basi yasimbula basi ya NRM kati ye agoberera mpira wejaira yamanya ali mu basi na yanyumirwa and we nafe ka cyari banyumirwa nga moto kete tujesoka ya ready yange kandi yamanyi basi ya NRM ayina mweti ya ready yiyo you get kandi wabanda ya ready yiyo no ayina kati ye bambi ajesoka manya na mweti but to say and going back to that discussion we're talking about budget changu banayimira wano bambi with his courage and I still repeat Bambi is very courageous, a very young person, very courageous. Nagamba budget sente zimbali bazikwesezera zikyalo era tubongere. Era tujja kubongera because you see no I mean citizens by paying taxes about naive like they say. Okay. Yeah. Naye nguba contributing ngansi ziteekayo because one thing that you're going to do as you have always done mwaisa budget yokukola masks
owulira etuzibawa okimanyi mukulu Museveni bagamba abantu bakoleezaawe baminisita bammwe ababbi bammwe ne bagamba no tulina okuba nga baisiraeli azimayanga mbekanzira ali mugenda kuzimpoti nga tezisobola kukolera mu Uganda ne beekuba eno bagamba naye asobola okukola eyo oba ey'ekiteeti mukole ki mujje mu town. Do you know we have never had an accountability of how much money was spared or wasted in regards to masks? Naye waliwo bannayuganda bafuna masks. We give masks to masks bazigaba. Ojja kunzija kusonji kulikeri. Bameka bafuna masks. Omanyi masks obakadde bafulumya kubagamba babajitingira. Radio chimayi tumwakola radio nga tinayo mwajingirira wano. Where is the money? So this is how your government operates. Mufulumya sente zikola masks. Bwe zitafuluma mufulumya budget endala bunno enoonyereze lwaki masks ziti bazikoze. Bwe mumaliriza ne mukola budget endala police ekwata batalina masks. Zimutaba wadde. Bwe mumaliriza kati ne musaba budget babawe sente musomese bannayuganda butya bambala masks. Bwe bagala nozambala obulungi nga mudamu mugamba muse budget kwate abatambadde bulungi masks. It's a budget after a budget after a budget to monitor the other form budget. And that's how we are moving. Tochimanyi nti wetuyisa sente ogamba ntuyigiriza abantu engeri bambala mu masiki kiba kiyambako kubanga twagambanga abaana bannaye amasomero muyigiriza abaana engeri bambala mu kondomu kati okimanyi nti sirimu yakendeera. So ne bannayuganda kiba kirungi nnyo ne babayigiriza okwambala masiki nti masiki gyoyambala erina okuba nga etuukagana ku mutindo erinamu layers. Exactly. Okay. So one woman, I think there is no crime done to people. Ogamba nti basabeyo akasente akakwe n'okujja obuzi ku radio you need money. Katonda bakuwanga omukisa n'akuwa bannayuganda nga bwe yakwata Museveni n'amuwa omukisa gumuwa bannayuganda ne batakuwa kirabo kirala kubanga we mututwalidde nti tetutegeera. You get mujja kulayo mwagala. I mean, so if there is one blessing that God can ever give to someone, is giving you Ugandans. No, what I mean, like you take us for granted and you are happy. Mukutumanyira. Oh yeah. Mukutumanyira, you are happy to fune sente ezambala maski mutulangire. As in, mutusomese maski etatuka mu nnyindo teyambuka nnyo olina okumanya maski waliwo mukulu noma tonalaba kulabako abantu abambala maski ng'esaliza wano bwetinga ennyindo eri wabweru so olina okumanya maski ebika ennyindo ebika n'akaleero yeyigiriza ete okubuuka. The whole society bwebanga yonna efudde ng'erimu ababbi abavanduzi abantu be munaabanyonnyola nga temusoose kudda ku tebo yammwe ne mwesootinga tebabiwulira. Abantu Museveni bamuwulirizanga ne bali bagambye okujja mu kibuga bakube kibooka abiri between 1986 ne 1996. Quoting Kazola, Major Kazola, in his book Betrayed by My Leader. Kazola was working for Mr. Museveni as IDC escort, more or less. Bayitawo nakivuwo mu benzi biseera Museveni yatambulanga mu benzi n'empanvu nga sibiri ebinene ebyawagulu najjamu omutwe akawalaata ebiseera ebyo yali tannakuta bulungi akawalaata katono you know bukawunda bwe bwalagirwa abo akubeera abantu jambo Kazola. Sir, I am of the view that you sit down and put your head down because you are like what if this place is contaminated by assassins and bakube sasi. It wouldn't be good for our country. Museveni namugamba Kazola nyowenki yoha kutambaza kuntera awe kitakula musha abantu munze nabani ndwaliwo ayezo kwagala okunzita meaning yali ayine betu okisamu akawala take akato at that time akatali kabbe oya inati akatali kabbe magombo yosula muri very good na akubire ku bantu jambo omusajja yomu njagala yevemu. Even if nga kiroto yamanyi Museveni nawe tamuga abadde atambula Kampala Road nga talina mukuumi agugumukana akaba n'emizigo. If Museveni dreamt mbona abadde atambula yekka Kampala Road nga yasi kiroto avayo n'agugumuka omutima nga gukuba nagamba Mukama badde omuzeeki tasobola. Do you know why? Kati balibe omuntu yebuuza balibe wali teweekengera wababbako ki nti kati olina okutambula nezi migi emundu zonna nezigwayo n'abasirikale asobola okudda beesiga because wabanga yasobola okunonya akalumi 2016 zayina ne muntu tayeesiga ayinako neyomusawo omuganda okumakinga sure nti tekiyiteri ggulugulu. Of course security omukulembeze alina okubeeranga omuntu akubuuza wabbaani kubanga oli watambulanga mmotoka nya whom did you steal to begin hiding now. And Bambi, my comrade there, he is contented and it's also possible and it's not mobile okubeeraawo muzeewo bwajja bwakuta
bwakangono obugumba nawe bwakafuna kono okagayako omanyika ningaka nakafika enkoko nawe no bakojeko nakama ya muje and you happy kati yemu at least obera ko family nga muje yagula ko akanyama na belegele gumba batibera fine nebo nofuna kawo ndio kubira matolina kufuna so to say Lilian and the comrade Kyaguba tukirize omanyi botegeera nga nti olina ekizibu weewayo ne bakutereeza singa eggwanga n'aba NRM na opposition tukkiriza tugamba naye omanyi eggwanga lyonoonese naye waliwo ebitono ebituusiddwako engalo tuyinza no by the way unlike other opposition people there are some specifics and the basic things that your government however bad they are ngabigezaako kutukola you get I want to be here in your cameras and I begin saying Museveni hasn't done anything completed. I would be stupid. But that does not mean that he has to be there and die like a hyena. Omani hyena, katono. Bagi na bagitega olwomululu omungi bagitega ejinja. Enkurungo in my language. Gana mayinja ku nyanja. Ne balisigako omuzigo ebisavusavu byonna kati ebyumyukirira. Limado kumyukirira. Yo kuyaja n'omululu gwayo. Nga yuko n'omunyu n'erimira n'erijiralira njirakira ku bulago kati ngeyagala eriwande gamba nchwere shifero obunuzi ninga mire emiromuro mpande obuwomi bamire emire omuliro kati bwe muli temwagala kuwayo government mubulaba ng'obuwomi naye kibatulidde mwagala mukimire kibawo ky'obulago and I mean we see you amaziga gabavaamu opposition eri ready otwala obuyinza opposition per se you see when government eggwanga eryonooneddwa emyaka wagindaba giza n'okweraana kiba kyabwewusa kusuubira mu opposition nga naye badde ku part of the problem immediately okugenerating power. There should be by the way ekizibu kyetwafuna bantu kukola okulembera eggwanga you must be in politics when not long with politician. That's where we lose it because they haven't served the purpose for which we thought they can do. You can get any other person from business community or civil society or whatever. To close that chapter. Is why Prime Minister Mshala Nabanja wali nyo au jakuletera obuzibu okubanga nawe kenyini mutima okimanyi nti bayina nawe kenyini okimanyi kino kinagamba nagabagambako sometimes when we are growing up our parents would have some babete ebipompulia maina nja kupromote ngoli miri wange saka kunjekeza miri wange nnyo ebipompulia kyabeeranga bakyesiba munda mu gomesi. You get kibanga kiriawo kibanga kikutiya kati bambi engoye eziri clean ezitali nchafu bwe zikugwako ngo yalina emergency okijja ngo kikubako enfufu n'okyesiba kati mukama wamu ayina ebipumpu byayo byakwata nakibako enfufu nagamba kikino ne mukuba mu ngalo kati some of your ministers ayina gyabijja nabikubirira Agnes Nandutu abadde munnamawulire saawa zino minisita Mulamba kyekyo kyoyogeddeko nti abakulembeze abamu tebalina kuba nti asobola okuba nga businessman naafuuka omukulembeze oba with Nandutu we shall give her benefit of doubt naye yajjukira mukama we anyway for me I would compare honorable okay right honorable okay right hand over wrong honorable right honorable nga kukikumpulia bakikwata tubako kile kikutya kijjamu enfuufu nanti waliwo emergency tulina kyakusaawo you get. But deep in our hearts, we know that this country is being run by a clique of not even more than 10 people. We know. Chago utuwa no kamera. I saw no kuiza hivi agam chitufu. Chitufu. Kwa sababu chogera mo kamera. Mukulu no man. Mukulu no man. Omanyiti no Museveni. Abantu bagenda ne bali nyamoto kandi bagende guru okolobero wa minister kabamenya Salim Musani. Salim Musani aveting ne aina minister. Zabadde ensonga za Operation Wealth Creation era nga abayimbi tebateeka bakulisiya abantu abali vulnerable people yensonga lwaki babadde balina okubanga minister abantu abo balobinga amanya nga bagajja wasali appoint ministers if you need to know. And I have always told younger people there is what sorry saka kuya budde ndize Kyaguba kubanga bobaine chief kyabwe kibi kyabavunda kwa ino kyogerera nnyo fabaina point no fetwogera nnyo tukibaligane masinyo kola bendo base kama tana mukaga so kangunyonyole kina kino for us ayemi akaja for you for me this is how things work nti you can be in power without necessarily having power and you may not be in power when you have power. To the naive president vice president who second tamara gogera ati ali mutufu ati ayogera ki
bambi ngabe nagambye ekikutiya ekikunkuliya kati atamala omukulembeze gwanga waba wali vice president ate atabamala sinefeya bagamba itamala bakolaki ate bayire yali mutuufu kati oyo omutamala gwogera yali he was in power but he didn't have the power. Salim Saleh, who seemingly isn't in power, has the power. You can be to describe Salim Saleh have that idea being in power. No, what do you base on? Surprising, you know, chinyimira ngoteke bya short tuli tutogira mu mutima ochogera n'omwenya n'okumwenya okimanyi mu mutima topeka nseko nsigala nze moderator wa show era nga voltage program tuli mu kulaba Sorority Woman MP omusala ana ndeke omuntu besemera gamba oyo mute nenga sina DPC nenga mwana just aina ku police ensonga ya Jendo Salim Saleh tugisimbyeko omukyala akiikirira Sorority district omukyala Anna Adeke yavuddeyo n'asaba prime minister asooka abannyonnyole ku kuba nti omwami Hamis Kigundu ate yaweebwa doses 2,000 okutwalira batenants be abo mu kizimbe era nga ayagala abannyonnyole nti lwaki bamuwadde doses ezo 2,000 ng'ate ba frontline workers bannyo tebana bakubeeranga munanga ate bavaccinating obanga bagemebwa ekirwadde kino ekya COVID-19 era nga ku nsonga eyo yennyininyini era ne mukyala Nabbanja naye n'avaayo n'ategeeza nti bannayuganda abeesobola ate baziyambeko nnyo government mu kulwanyisa ekirwadde kino nga bawaayo ekyo kyonna kyonna kye banaabeera basobodde naye ate nga tukyaliko eyo ensonga ababaka ba parliament munnange wiiki eno baweereddwa obukadde 200 buli omu okusobola okuba nti munnange yeegulira emmotoka ate gyanasobola okuba nga atambuliramu ngenda kuba nga ntandika ne mukulu Kyaguba ku nsonga zino zonna because yabadde yayogeddeko dda ku nsonga eno ne mugamba nti tugenda kuba tujogerako musawo yaffe ey'okubisooka ayongera agikube mu ttooki ate agitangazeeko wabadde ogamba ababaka bakoze batya naye kino kitono nnyo newe mba simaze nnyo na budde bungi nnyo kweyo point ababaka ba parliament oba wa ssente z'emmotoka baba babuddeko ne government okuspending ennyo ku senza transportation kubanga oba ogeze mu budget mbadde mbagambye wali mu kusooka nti tulina 3 arms of government ezeetongodde so legislature is one of the arms okulaba nti eggwanga lyaffe ligenda mu maaso bulungi therefore bano ababaka ba parliament fo tubalonda bagende babaga amateeka ndabe muganda nga lamenting asegirinya gyakola right now sibyasaana okukola that was lamentation kubanga segirinya obusente bwe yabwefunya nga agenze ebweru ng'alwadde ezaali zimujjanjaba ezasigalawo n'agamba kangende nzitwale waka kuba tebamusaba balance n'agulamu obumotoka n'aguliramu abantu emmere which is okay on the other side kati ffe tutunuulira nti omubaka oba omuwadde ssente emiliyoni 2 mu myaka 5 ndaba ng'oba okendeezezzaako for example Lillian if wobanga oli mu kujja ku show every day how much do you use in a day if you're using fuel in your car or if you're using a boda how much do you use so osooka n'ocalculating however ababaka baffe nabo babeereko bakisa nti wanga bakuwadde emiliyoni 2 ogula emmotoka kubanga sisuubira nti waliwo agigula emiliyoni 2 ani agivuga mu Uganda walabeko omubaka avuga emmotoka emiliyoni 2 balina kyemanyi bagenda agula miliyoni 8 bayira waliwo omubaka avuga kalidina nga n'akamotoka kange kano kagisinga ebbeeyi kalidina Minister Chiwanda bwe yali awaayo office yajjira kagaali n'agamba emmotoka baali bagipangisa emmotoka baali otolabanga obwebusa naye aleke tuswazanya okutuukaawo era singa yakyogera aleme kutuswazanya okutuukaawo bamuwa miliyoni 2 ogula emmotoka nga yakabeera MP ekisanja ekyasooka ne bamuwa miliyoni 2 ogula emmotoka endala ng'eri ekaddiye miliyoni mulundi gwoku so kati ezo emmotoka zonna zaalina hello yes kuweereza oba bali kusiima ssebo mukato
what parliament chief je weli wali tujireta voltage ile parliament yase tunataka kubanga ndabyo bakabiriza miliyoni 2 bawaje mpaka kuri motoka abo ingamba obato n'abako the 500 doses of COVID in appreciation of one of someone data technology. Kaki, kusana mpa MP. MP data tatobola kwegulira COVID kankumita. Laba kusaba bite ne parliament ngayenga musaba kwegulira doses of COVID. Kuke parliament Esa tujibye wetura tujirete waro kuvolete jipatisa ugi. Kinana. Kapaku langi ya msendero zigenzo kakao. Era prime minister yemu parliament yemwe na ambayo ate na gamba bana Uganda state. Bebatu ulizezavo na lipopo ate kwa zikima. Batuliranga uka mu lockdown itakosa abanje tukarabangako era yo munagamba ikatuveyo tutondere bwanga bafunike tekigula vaccine ya covid parliament eri mukarundi kecho naye kyakuba kimanyi bono tukayo ku parliament wandi bagambye abantu eyo banyivu wabweru nobagamba mumwalabanda ekikulu ekyotalina okubagamba you should tell them to respect their jokes. These jokes are too many for Ugandans. Ate tugenda kuddamu kukkiriza ekikulu ekyo tuga abantu bakoma abakristu abanayuganda bwe balimbalima buli kanaku akaseera tebategeera webale kuweereza webale kusiima mukulu kato abembalala batulabira webale nnyo webale kulaba naye kati kato yalonda ani omubaka we kubanga omubaka olonda nze nkugambye n'oba olonze kyamaani w'ekyalo olonda akufaanana ekyalo kibanga mulimu ababbi bangi banywenjaganya bwe twali waneeno ku mulundi guli yatugamba nti abantu beewaabwe balonda omuntu yabagulira obugatto buno bulinga bunneegiira yagamba ye yaganda okuwaayo ne balondamu omulala nga tebamugamba tugulireyo ekyegeeza tabafaanana abeeyo era yali abeesibako bwesibi naye to a less extent, I agree with Mr. Kato. Ogamba nti Parliament to direct voltage. No, that would have been a great extent. Na twalesa one nti bakaba wadde sente nyingi ate honorable Vayo notandika okusaba ki okusaba sente bana Uganda. Ekituufu kiri nti it was a wrong timing to write honorable namugamba nti nga bakamappointing okubeera prime minister yajja mu mannyo g'empisi era yaggukira mu bwo n'omugamba nti agende empola yes, that's what I said nengamba agudde mu bizibu nga tuli mu second world war wa Uganda okuva ow'ekinaana mu mukaaga we yaggwa ono second world war sematalo owa covid-19 ababbi abo abali mu kubba sente z'eddagala n'obuuza National Drug Authority mwaka purchasing eddagala lyenkanabwa bagamba tetumanyi sawa zino waliwo covidex anti kati instead of okugenda okusaba sente nti bagule eddagala ebweru we need to empower this gentleman akola confidence avere no ate bali mu kima le batugema eddagala balijawa from India. Now for us we say let us empower this doctor. Professor Gwani bamuwadde takesoroti let us no ekyo tekimala how edetaka bamuwadde agenda ayina sente zigenda ozimbawo as per now. Let us empower him to akole bundi factory wakola factory by employing ba doctors bakole omulimu naye kati neewuunya okuba nti ife ne ku street kuliko abaana nga basoma medicine naye nga bali ku street tebakola ate president by the way akimanyi nti
we don't have any single doctor on the street atayina mulimu. That's what he says. So banafa bali in public service right now kachino chida joli or right honorable Muruli Mukasa. With due respect, handle your PS kubanga oyo omukyala by the way yetaaga okusooka okubuulira ennyo Catherine. Tulina ba doctors bangi abali ku streets of Kampala, not only in Kampala but on the streets of this country nga tebalina mirimu. Last time you lied to the president in tebaliyo nti abasawo bonna mwaba absolvinga, they are working with us. Please, me personally, I met 2 doctors today. Nebangamba bali applies emirimu mubine obana aba COVID-19 enambole, but they were not shortlisted, yet they are good doctors. That tebalina mulimu. So president, I think chino chidatuka like it or not chija kutuka because nachifunyemu obuzibu naye instead of okuvayo okusaba bana Uganda sente mbuno obudde, we know omusolo we gufa mu maduuka magale bana Uganda tebali mukola. At the same time URA eyongezezza omusolo ku bintu ebiyingira mu ggwanga. For example, it is affecting severely. Kubanga abalete emifumba bwobanga tanse gipimira mu kiro. Last time bali bagipimira mu kifulusi kyolese nti olese kyenkana yes nga bagamba okay ogenda sasula sente bwezi, but right now bamala kiweyinga kiro zirimu. That's the amount of money you pay. We need revenue, we need taxes from these Ugandans. Now yes, being exorbitant now is too much. We need to know the lines. Mwe tutambulira okulaba nti bana Uganda basasula omusolo at a minimum rate. Era nekibagenda n'omusolo gwabwe bayina bana Uganda banyiga kubanga tebamanyi oyayagala omusolo kubenga guli directed nti guno gugenze kuzimba ly'eddwaliro. Guno gugenze ku nsonga ze. Nze mbagamba nti bana Uganda babeere patient. Omusolo we muguleeta gulina byezikola, guzimba enguudo kwetuyitira, guzimba amalwaliro mwogenda, guzimba amasomero, gukola n'ebintu ebirala. For example, guimproving mu agriculture, gwongera mu kuzimba industries. Right now tulina Namanve as a national park. So tulina bintu bingi omusolo gw'osasula begukola. Naye lwakubanti gwe Munauganda oyagala buli kamu ogamba nawaayo omusolo gwange lwaki temunzimbidde kino. No, you will not see omusolo gw'osasudde directed gugenda kuyamba kino. However, ogenda kulaba enkulaakulana y'amalwaliro n'amasomero n'enguudo n'ebirala ebikuyamba okutambulirako ng'otambuza ebyamaguzi by'ogenda obitunda. So you will not add your taxes, not see your taxes directly, but indirectly your taxes are doing that way. Okay, so, to let us only empower Professor Gwanga with his team tuleme kusaba sente bana Uganda tugenda kugula ddagala bweru. President, what we've been fighting for is build Uganda by Uganda. So right now what we need to see is the development of industries, the improvement in factories. Eggwanga lyaffe libenga lisobola okweyongera okulakulana. Ebirala tujja kubiraba nga tugenda mu maaso for God and my country. Tuyazage mukulu Kyaguba tudewa mukulu Norman ku nsonga y'ababaka bano abafunye obukadde ebibiri. Was it a right move? You see, it's natural for any human being to wish themselves ekintu ekirungi ndio byandyagadde okweyagaliza. Era nabwe kityo singa wabaddewo sente ezimala buli mubaka banumadde helicopter bbiri kubanga abamu balina amaalo babadde batambulira mu ziwiishi, abalala ku boda, abalala ku bigaali. Kati omuwayo olwo omudibi
ate omujene ku mulama yaba amanyi eggulu lituuse kati bambi excitement yaabwe because the majority of MPs tebamanyina mulimu gw'abaliisa mu parliament bakirabanga ki gambling house nga balina okujja kuvandula bakolemu business zaabwe tebola bakola bwe batyo nga toyina sente zimala n'embeera nga bweri mu ggwanga kiba kyabwewussa naye nga binatandise nga akugamba I like providing alternatives and we borrow from some countries kunoza here even in Rwanda wakyagwa mmotoka ya milioni 8 babaja yagala naye nga ya loan okay achasule bwanaje mali mu kisange kimu ky'emyaka 5 ne yagale naye oba to the worst kyagwa bakagene parliament mmotoka bwalivaayo mmotoka eberi ya constituency ya MP ya an office of an MP not as an individual maintenance costs awezija government yaba abantu kyagwa bakkirizamu balina policy mmotoka government nga mmotoka beyond 5 years you get nti omuzadde mwavu muzibu ye yaguza lujjo ninga ina policy muteeko kuliko ko buli lunaku aya bateke osaka no manye nakuyo so how do we live within our means nti mmotoka policy ayagala yebbe tugenda bagabira kwanga lwa abaana abasavinze gwanga lino nga tebeebaka olira basawo basomesa abapoliisi tebalina yadde kamanyi ga kifuba akagaali you get nga bo if we had a sane leadership abakulembeza bali mwesa bandi badde basookerwako naye bino bimbutomba yebyeyagaliza bikasa bitugula nebikutana ebibwegera si bwe kisangawo nga kikuse nga tekyalekana okulingiza mu suwaani gwe ayinamu obunyeebwe empeke nga 2 that's what is happening in our country nti MOP amusala gwafuna guyinza okubanga si bwe mungi ennyo naye ate nga bibamu kubasinga okusasula mu Uganda mu kubanga bwogerageranya obudde bwe bakola in a whole month MOP taweza 40 hours as in of full concentration. These are the guys bwe mugendayo nebabeera abantu baweza ofiisi z'abakyagwa balekamu makooti ne batambula bateekayo makooti n'atambula kankujjukize ne bannayuganda balaba nti palamenti yammwe era mugigulira n'obupiira gali mpitawa. Do you know you buy condoms for those MPs? Yes. And I mean, on our budget. Indeed. We shall even buy them, I don't know, which years, it was buy Sana Amadi. You get to go to the churches and say, I will never Amadi vehicle. I was to say. So if you have a parliament in Gayumi, to go to condoms. Now you can have a Piomanga, Mustage chances of Tambula, Okugwa, condoms in parliament, and neighbors buying a Muziroji. And that's your house. So to say, in my view, okay, to the worst, but as alone, but as well as banga de bamala gabanoonya akalulu abantu babeera babagamba ngulirayo kino ngulirayo kiri so naye kati fena twatutegeera ababalonda ne betulonda. This is it also. Nti MOP omuwadde mmotoka omuwadde omusaala akola ennaku mmeka and how many are there? If we had 50 MPs, we would have to come in very okay. Naye ate kati ku mbeera eyiwo n'okwata MPs n'obawazi ne mmotoka ate n'ojja ssebo nga weesibye ebitengi byo ate otusabirize contributing over nekizibu. So to say vehicles for the worst zina kuba za loan. Ekyokubiri kyaguba akimanyi nti abantu abamu bafanga accidents mu kisanja ekiwedde naye nga ababbi bano betwa milioni 2 nga bafiidde muziwishi naye nga weebuuza zino sente bazikweka mu linnya lya mmotoka but purposely zakwekubako obufunfu beetereeze because they don't buy them and the IDG has never questioned did you Chaguba buy a vehicle worth 200 million because if the instance was about vehicles they would procure vehicles. If the instance was about vehicles government would procure motoka 5 mwenda plus 26 ex officials nezibawa naye okuba ebanga nguzi era buli kataala for another word mwanga nafe bidebega mu tusanzeewo buli kataala atwala sente ezo tana cha makulu chanyiza gamba ku 7 because it's an indirect bribe already as in the first 1 month or 2 months. Abanno kubo bagenda zizaayo Lilian kamera yiyo nekyagwa waliwo ate kati nyiza n'okuwolerezako ku kyagwa
I can assure you very few abanasizaayo oba kumululu oba ne bagalwanya miliyoni 2 luli tomala nabagamba tezimala mazongero twongera muza covid mukiri ekiyolo omudidi kye bali nga bagabana ndi wano mu kamera. Today is Friday. Kambalinde ngenda tugenda bajagulizaako abanazizaayo. I can assure you nga ne gumadde mwesimisa Museveni yagamba agenda kuzijjayo naye aziwe baani abaziwa abantu bamukitundu. Indeed, that's our country. What else can I add? Greed, selfishness are at their peak. God might have mercy on you leaders. Personally, I will not have mercy onto any leader of NRM. And some sina kukomererwa banobe wakigambo ki betaaga kukomererwa nga batunula ate emisana ngeseerawo because it's a pity lwakuba olumu when you're in such shows people think otherwise naye it's a pity. You know, when they continue doing these things obiraba noweewuunya it goes back katiraba mama we nze nno badde simanyi jjajjawe mama we sebe naye bamugye mu moto that they don't use common sense to reason. Omuntu omupakize motoka sawa mukaaga gwa kiro maybe motoka inawe yafiiridde nga mu Luweera mubuuze sir good afternoon or good evening what happened here from them. Listen, those thugs they'll begin by smashing kuba n'abapolisi tamanyira bagula lwagi lwa gaali ali ku motoka y'omusajja jako n'abapolisi. God, there is a problem in this country. Naye mu byonna ne kato anyumidde zinali manya ate amata bo bana batugamba mbalala mubisi naki nabo tabu yabagwira awo kati byonna kati fenna ekubona bana kutukute squeeze buli wodda we kudda odeno one step forward one step back. That's how you know Museveni is holding us. Kati ne bakato nabo bakirozezza naye manya bembalala bali bulungi ne kashagamu. There we are. So that's our country. Ngamwe ba activist chichi yamukozewo ku nsonga. Batu kwemege ekimala naffe n'abali batandikira awo n'emyaka 36 nze nafiira awo. Deka. No, Tanguba, get me right. What I'm saying, you see in advocacy, there is a level where you do street action, and from street action you upgrade to doing more organization. Okay, so that you can give space. Sija kubeera mulungi omu. Naffe sebo naffe twachanganya ekibuga. If you can't afford to win me, join me. Tanguba. Njagogera gambe dene wantwala basi yo. If you fail to win me, then because mukulu noma nokulembera ekisinde kya alternative social movement ekindesezza ekyo nti abantu bangi nnyo bali mu alternative social movement abasobola okubanga bakola activities ez'enjawulo nga bwogambye nti naawe wapambanako kyewapambana notuuka no basically no tukola as a certified movement builder. You wouldn't want to mobilize people and risk them onto streets to be, first of all, you never know how long they would spend in jail or even contract the virus. It's not fair. You see, I am a type of a leader who is not selfish. I think, for some reason, I think for my group. And no, this is a risky venture. It's not fair. Simply, yes, we are annoyed of Museveni, and again, people ourselves on the streets. Then of your COVID, you never know. I mean, God forbid, at all feeling day, you will not have solved. You are demonstrating. Or you chase okubi motoka ya abeni. You already go to doga manakusonyiwa. That's why you promote a peaceful demand or demonstration, so that we can have a win-win situation. That time I called on your show gamba munenya ba South Africa kuba bantu masasi. You get? Na yegwe wako wefumitirizamu onakuba awuzumye jinja lirika bedwa ku police. Ya baffe wadowozezaamu ayo kyedduuka y'omuntu gomanye eyo nakujayitamu okusawa akaduuka ako. Because this country, even when Museveni is bad and you want to claim you're good in opposition, we shall all leave this country for our generations. That's why there must be a mutual understanding. For us, we say Uganda first. Yes. Uganda first. Where I know you, Sarah Josaba, Museveni, Janet Kataha, those are the prayers. No, for God and my country. The father, Museveni, the mother, Annie, Janet, the son, in the Holy Spirit, yesterday. So we know NRM people, that's what you praise. No. But for me, I rest my case. We need to go back to the drink board. These guys are doing at a personal level. We have issues. I'm not an enemy to Museveni, I'm an enemy to his administrative policies and how he manages the country. I am not an enemy of Chaguwa, I am an enemy of Chaguwa's pretense that everything is okay.
Yes, that is how Kalulu Kali yalaba nga talina gwasobola kulekera ggwanga lino kulitwala maaso. Kaweere bannamagye banne be yalwana nabo omwali Jeno Mugisha Muntu ne Jeno. Ani agamba tanalawo omukulembeze w'eggwanga tannaba kulaba muntu asuutinga. In fact, ajja nakugula. Scavengers bangi ensega zibeerawo kati olaba Ramaphosa kati South Africa baafukidde Zuma ekizibu ate nga baatulanga we bati nga babala bonna nga Zuma amugamba omanyi I'm going to leave the power to you kubanga oli mu kibiina kyange naye eggwanga twetaaga tulitambuze bwetu nga litambula bulungi nga bwe mbadde ndese ku luno yamufukidde ekizibu era yamutadde mu kkomera. Yes. So musibe ekigwebaga kyumala nagamba bano abantu timufiira bwerere you rooting people's things muli mukuba eggwanga munno akoze ka TV ovuddeyo kasitudde lwaki nange mbasi kuyisaamu gemba nina so leero bamutadde mbuge agenze kuziika naye kubagamba musibe agenze kola ki mwe muli awo mwe biwuta muli mukufa. That's the problem of this kind of Africans. Tuyanze ge mukulu kyako banga tonna bakumbuza kazindalo kwansi. Yes. Singa wewe omukisa no fuli omukulembeze gwanga Uganda. Kiche wali soso okukyusa. Ekiriwo kyenyongerezaako. Kubanga lwaki oyagala nkyuse ebiriwo ebikoleddwa. Tuyanze ge mukulu kyako mukulu nomani nga tuwunze kasinga oba oweereddwa omukisa okufuuka omukulembeze w'eggwanga kiki watandikiddeko naye ekizibu tutte speed nekyo simanyi nangeri gyedduseemu ono omwana tumulesettayo sekitoleko bambi musajja watu n'ennaku ye bano ababbi oyinza okugamba alina kyabadde ababbyeko okugenda e Japan ye n'asalawo okubula ennaku eri ewaka emwokya butaaba nga tayinza buteekweka naye abanga ekitiibwa humanization and manization muveeko oiti yabadde agenzeeko olowooza abadde agenze tukiki bamutwala nga taweza bubonero ng'amaanyi talina kwenkana mu bantu abagenze onenyani mukulu okay for me kinantandikiddeko katonda nanyamba parliament eyo mbanjifuula bagita batya Disney World bagita batya kyebazanyira Disney World eneyo mu America njifuula Disney World abaana ne baddeyo babuke tubalage nabbanja atulanga mu ntebe uliya omwana etugambe nabbanja atula mu ntebe yatulanga mu ntebe omwana asoka abuke bukanyumirwe because abalimu basinga n'ebiddiyikuula bino ebyakubanga ebikuba bino obukokolo obugologosi. First of all kyensookerako n'ofuna what we call ng'era owekitiibwa Mulika yagamba a council of presidency bapresident nga musanvu nga kise council olira nga balina obwongo from every region 7 of them to manage this country. Definitely parliament edda oluvannyuma districts n'ozigata tusana districts nga 2 and I can assure you this country would be fair. Buno obubbigana agabbigana bano bampala embaaya omusaala ogwo tugusevinge gukole ebirala netukoya abadde naye nawe okkiriziganya wamu nange nti tuyanzege mukulu kyakubamu ne mukulu nomanono sigenda kubanga nsukkawo necklace gyolaba mbulago bwange oyo bamuyita Nitas Jewelry munange yanekanekanyiza olunaku luno olwaleero ndaba mukyala teditenja ntunulako nanneegomba enamba y'essimu eri 0751 96 3993 0751963993 munange obirenga ofuna ebyokwewunda ebirungi oyagala kyambulako bwakumatu oba bwakuteeka wano mukyenyi mwabayi ng'olina omukolo obanga ogenda kwambala mushanana waliwo webateeka wanene omukyenyi yonekanekana bulungi obateeka ku mukono bwebambala mu anklets byonna omukyala Anita abirina anklets omukyala Anita abirina byonna byonna osobola okubanga munnanga omutuukirira enamba y'essimu eri 0751963993 ate nasobola okubanga akuwa ebyokwewunda gwe omukyala noyambala bulungi munnanga ate nonekanekana notuuka ku mukolo oba notuuka ku date nga munnanga ate ogumidde ngaoli watunda ku kyoyambadde munnanga ate ebirowoozo biba byeyongererayo ddala okusukka wa waalabye ono sigenda kubanga nsukkawo njongera okujjukiza nti munnange sho enebeera lunaku olw'emmande n'olunaku olwokutaano eba ssaawa eyakawungezi paka ssaawa 3 ez'ekiro era nga abatuteekamu ensimbi munnange
kuliko Twins Unisex Saloon bali waneno okuliraana Village Mart Supermarket mu Kiwempe. Enamba y'essimu eri 0773 449200. Munange bakusala akaviri akalungi oba gwe ayagala dreads ennungi n'aba Village Mart Supermarket nabo bakutegeeza nti bw'ayagala eby'omunju oyagala byakulya oyagala byakunywa munanga atosobola okubeera nga obatuukirira wano mu Kiwempe supermarket bweri nene bulungi buli kimu kyewetaaga ate mwe kiri oba gwe ali awaka nga tosobodde batuukako basobola okuba nga munange babikusanza wonna wonna wooli. Enamba y'essimu eri 0701 577 435 0701 577 435. Sigena kuba nga asukawo producer abadde mukyala Teddy Tenjo abadde ku kamera mukyala Anita Musimenta ate nga director ye mukulu Rogers Studio hago tusinkana omulundi ogujja mwera. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.